okola ebintu ebyo naawe? Mubona artisti gwe waali badde nga tokikola. Gwe tewaali kikoze. Olimba nnyo, olimba nnyo, olimba nnyo. Singa balima mu butufu obadde onjiyeeyo. Ne kati onjiyeeyo, onjiyeeyo. Tewaali koze bintu. Yeeyo, obadde kikukoza, nkoze kikoza, mwali musiru. Gwe. Manya woyi nokumu, okitegeera. Siri munno nnyo wano. Olwokuba nga ntutu waneno nekusirikirira, penyina wantama. Wantama kutaka kwa kumwako kwa kusongola mbitu etakwata kugasia mroro. Ani kwenegira keri mwagyo. Ofute kwenye jokuwa maso mpini kuita ate mama. Lwache umbabubi, vanzala nawe. Ni mwana wanyoko, ni wachikache wa mwe. Katuwe uunya biti. Oni mkazi mkuru, toina magazi. Omuto kunokona kwa weti sefo. Matemuli ya geto ndoli ya magazi. Wanabili omu ya kukowa lwa mumwago ogo. Aku. Kalabi. Injagala aku. Kari, soko situke. Iye, waka kolo situse. Ogenda kateka konga nyimiride. Na waka goi kambi. Atoko zote. Waka teka konga kagoite kaliko. Atoko goto fayo. Where is she? What is this? Hey! Mama's mama!